Yesu ketugenda maaso tandika butandisi Bumbala Films ekyali tandikwa Rafael Busurwa yena nyine filimu asooka era tugenda kusinkana na Mwanje Sofia kusikudini mubiru akurambo n'abakomyo mwene tandika tugenda maaso na Lubega Fiona ekyali tandikwa tugenda maaso waligo Fahadi kusikudini ngabulicho eminzo nkwereza mubiru Ismaira tusuze emyoyo ekyali tandikwa na Mwanje Sofia yekenyini yajiwandika era nga bagamba Nsambala Manthani locations manager kakani mukutandika bannange waliwo abatuuze abagudde ku ntumbi kyeyo bagenda maaso bakungana kiki ekibadde bannange uno omusajja afudde omusajja atalwala nakulwala omusajja bannange afudde ki buli omu wali yeebuuza ekitemudde omuntu ono omanyi okusanga omanye ennaku zino sebe emirambo tegikyalwala omuntu wayagalira waagwa era we bamusanga ne baziika kati emirambo gigwa bugwi buli omu kwega mulambo gugwanga mpeke kati waliwo omulambo gwagudde eno omuntu omusuula ku ttale bwe bati ng'era bw'omanyi omuntu eyatemuddwa n'asulibwa erudda ekyali ntandikwa firimu eno tugenda maaso nate nga bulijjo eminze nkwereza MK Majestic Plaza level 5 edduuka linamba 8 ne wabaawo omulala atuuka mufu kiki bane abadde kiki naawe tebamala gakwata bwoti omuntu afudde tomanya kyafudde gye omala gakwata kyokka okudda ku sayidi endala waliwo betulengera abadduka emisinde mwangu tuviire ekimambulira mwangu tulengera mama n'abaana mama yanguwa kabengo mama tekyetaaga kuwummula bajja tusanga meme nkuba omanyi ememe n'akabeddo bibiri byanjawulo kati ememe kuba naye akabeddo bwe kaba kakutujja olebera amatama mpulira bulala ekyatandika butandisi eri tulengera badduka ku kyalo eno waliwo omulambo guzuliddwa ku kyalo era nga beebuuza ki ekyaviriddeko omuntu ono okuleka yattibwa bannange omusajja atabadde na buzibu ekigambo kukungubaga kitegeeza okuleka nti munnange mulyomalyomo okulyomalyomaku okuba nti waliwo abagenze kati bannaffe bagenda mu maaso n'ekikolwa ekyennooma kwegamba okulira ennooma nga munaagenze nga tokisuubira maziga g'omusajja gava wala embeera bwetiitunuza muno nga kibijjigiri embeera ebasi nnyangu firimu etandika butandisi tugenda maaso nagambye nga bulijjo okuva mu Emis Production well again this one big production being any other next production we are big at the top you know kakali bannaffe embeera gye balimu tugende bajja tusanga zenkoye mama akabengo kamusimbye ono akabeddo kamuluma sina gyendaga nagambye MK Majestic Plaza era nga yensibuka ebina Uganda kakali mama yawuliranga akwoye ogenda okwetegereza ne bane baddukidde nno ddala okuba ne baviira ddala wala okutuuka gye batuuse mama yagamba ndi mumanye nze nkooye kasita bwe tutuuse siwali n'omu atumanyi tuyingire ekibira munnange nga bayingira ekibira kaakano tugenda okuddako eno waliwo basajja bakulu ab'okukyalo bagenda maaso bali mu kwegeyageyamu okusinziira ku mbeera nga bweri olwaleero nazzi kuno ng'abantu balima nnyo okuleka ne bafuna ekyokulya naye ate olwaleero abantu bagenda mu maaso n'okuleka kwegamba ng'embeera gye balimu si nnungi kati ono omusajja omukulu mu bikubo bino ebya Zebula yakedde waamu ne banyumye abantu naye ebintu emboozi ya ku nnimiro so nga bagamba anyumiza alima oba nga oli munyumya ng'onyumiza mulimi gwoba omunafuya katikkira alangirire kati ono yagamba nti abaziza emiwogo gye era emiwogo gyennyirira kyekyamukeeseza abe ng'akola ki agirima ennaku zino abantu tebakyayagala kulimirako ddala so ng'okulya baba baagala ekigambo mmere kyekibeezezaawo embuto z'abantu kuba n'olubuto olukalu terutambulika nalo ku luguudo ng'olubuto lukalu naye ono olutambula otya ng'olubuto lujjudde nga toyagala kulima mbu ku mulundi guli kyogamba tebabimanya Saabatanda yagenda n'agaba endokwa ez'emmwanyi abantu sibaazinona
era nga Ssaabatanda mu mbeera ey'okubiriza abatuuze mbanga babaako kye beekoledde babaleetera emmwanyi ez'endokwa saako n'endokwa eza kooko. Kati ono yagamba buli wamu kyobula atakyayazika ttaka ye yeerimira abantu baazika ettaka baligubya ettaka balirekamu olumbugu kati neerimira era yasimba kooko w'emyaka 5 ajja kuba ayagala akungule. Ku bavubuka ba leero mugalima leero okungula myaka 5 b'omuvumye kyobula buli omu wali abagamba nti embeera mbi. Kaakano tuba tudde ku sayidi endala waliwo abaana b'obuwala abaali bakirira emugga kati basanga kagunywa omutuntu mwe Sepiriya mama yabadde atumye amazzi kati basanga omwami Sepiriano ye balaji omusanga tagigendamu abagivaamu kati yabasanga abaana no nga bagenda ku luzzi n'abagaana ekyo genda ku luzzi emisana kubanga oluzzi lw'abalongo terugendwako mutuntu ate bano abaana bagala genda mutuntu ku luzzi lweno batokimyeko ku makya odda lwaggulu kati mugende ekyo mugesa akuntabula alina balance kale okumanya omwenge mukudaaze kyava bukwatira kibooko bagamba kuddeyo ekigwe yagwa naye wala gitagwa ekyo kyosiimanga ku mutamiivu tasula byamaguzi asiya mugenda ku luzzi mutuntu essaawa eno temumanyanga ndi oluzzi no terukimwako mutuntu mwagala kutuleetera bizibu tugenda maaso okuva mu Bumala Film Productions alina obwaguga bw'amataka kaakati ono y'omutuuze ebyokulima bambi byamugwa mukono kubanga wali ettaka lyalina yasigazaawo eryenju mpozi ne babaziika kati alina waakulimira ekyo nno ssebo ekigezeso ky'amaanyi omuntu okubanga olina webakuziika ne woosola naye nga tolina woolimira awantu awo waba wazibu ano najja kuloga kyova olaba akeera kunyumiikiriza abalima kwange kubaluma naye muntu oba tolina ttaka tolima tobwako neweeyazika ensinga nnene bunaaba bunafu ajja asunkuna bwoti wano nabbiriŋŋanya wange luli naye leero sijja kuwa ku ntula nkulayirira naye walikola otya todda ekyo nukwere musajja mukulu kunywanywa yenayina atunula ng'obukaraga oluva nga omugamba okulima ng'atandika kuweza simanyi talina ttaka bwe mutwe mutandika okunafuwa ne tulima ne tubaza ne mutandika okujjamu simanyi ogeza nojja ono ye yataama nnyo era si mwetegefu muwogo ngutemye gubadde gukyagejja guno nno era bajja gonjokera nyagonywa ku kyayi ekyeggulo tasuula takola loosi kaakati munange oluvannyuma waliwo ava okuleeta egundi essubi bano nga temuleese mazzi ono yennyaabwe abawala bali abagobeddwa kati basanze Sepiriano n'abagamba tebalina kukima mazzi ku ttuntu eri era abakwatidde kibooko Nalubega Fiona original names bannange kati lwaki ate amazzi temwakedde bukeezi kitammwe ajja kunzita bwe simusogolera mu mbisi gwe buno bwe bulamu bw'ekyalo laba ngendeko kati ono yagamba oba tugende tugasabe ku mulirwano omwana yasalawo abaga agenda asaba amazzi kubanga taata ali ku nnimiro waviirayo ng'omubisi tegunnasogolwa maama kyovula abadde ava kunona ssubi kusogola mubisi gwa nnyinimu amabidde ge yasimba ku lusalosalo akabisi akavaamu kake ate anywa mberenge tugenda maaso kaakati munnange oluvannyuma nga tujja tudde erudda bannaffe abaddukira mu kibira ku mulundi guno tuba tuli awo maama nva kuyiiya abantu bano kiki ekyabagoba ku kyalo gye baali babeera era okudduka ne bayingira ekibira lwaki baasala okuleekaani ekibira gye balina okuleekaani baba emmere eno gy'osoma kati maama nga amugamba naye mwana gwe ku kyalo gy'otagalira emmere eno gy'oleeta ogijjawa teryandabe just mbadde mbigudde ekikolo kimu eri tebamuwadde naye alina ekikolo kya muwogo kyabigudde n'akijjako eminwe embeera y'omwana wange tejja kuleekaani yekolera ddala ekintu ekyo sikyagalira ddala ono ina Lukenge Evelyn ageeka kaaka tuddako ew'omukulu Faadi Waligo
ali wano ne munne kaagala okusinziira ku mbeera yagudde ku kyalo bannaffe bali mbweraliikirivu nnyo okuva omwami oli lwe yafa olugambo lutandise okutambula kati nga bumanyi abatuuze b'oku kyalo baagala bamanyi omusajja baagamba mbu baatuga mutuge era mbu ekyamutuza simanyi baamutuga kintu ekyo kiraba nti kyali kituufu ino ensaanako atampola omuntu ono engeri gye yafaamu tetwamanya nekuwagamba twagende n'abakadde bennyininyini enfa gye baafaamu omanyi omwana ayinza okufa mu nfa ate bakadde be gye baafaamu kubanga mbw ate mbutaata bamusanga agudde mu luwanyi kati munanga ekintu kino n'omugenzi ono byonna byonna bitweraliikiriza tetunaakumanya enfa eno kiki kyaliise omuntu ono okubanga yagudde ku lusuku atyo oba yatugiddwa butugwa tewali bukakafu bulaga naye ng'omuntu yasangiddwa ng'alinga asuuliddwa funira emirembe kaakano we tujja tuddira ku bannaffe abali ku ttale gye beebeerera ono ye Namwanje Sophia owaayo oli kuki ono n'atandika akaana ne kabeera omululu gwe gukalinga omululu kati emmere engireese naye kyekasobola okukolera kuluma nnume nkweni yagala tugifumbe mu kibira kino ekitali kyaffe yaba yetugenda gifumbisa ki ekyokugyokya kirowoozo kirungi naye wona okuma omuka mu kibira omuka gulaga abali ewala nti waliwo ekiri awo obadde kigwamuleese muno muwe bagenda maaso n'okulekani kye bakaanira ye mmere tukyatandika butandisi bannaffe bakyali mu mbeera ey'okutabulwa ekyatta mutuuze munnaabwe wagezaako n'omubuuza simanyi mbadde sikimanyiiko laba ndowooza oba bwagenda bugenzi eyo gye baali bamuzaala mu nsozi bawwa bakati ate waliwo n'ekiro ekyo olugambo lwa babiri kino twali twakyogera walingabo ebyabayise ono n'atandika okuggyayo olugambo lwe abantu abo balayika tebaali bawaka kubanga okusinziira omukyalo ono kati ate engeri gye yajja bagamba mbu simanyi yagenda okujja ne taata okutandika okukola amaka ng'ate abaana bano omukyalo ono yali yajja nabo kye bayita omujja na nnyina tebatuwulira abantu okutandika okutondoka obutondosi ku kyalo ono yali muganda we oli omufu naye nga bagamba yali obamujja na nnyina kati wetuddirako ewa Sepiriyano Sepiriyano asanga musajja mukulu owaayi kiki kiba muniro muntami fe abatabayise nti mujje mutuyambeko ate tukutamidde kuki mama akeko kyetinda okutujjako eddembe lyaffe lyokunywa otyo kyetinda mutuufu mwalwaki mukeeranga walagi abantu abakulu ne mukeera ew'omukyali mukazi wulira endooli teri ku kyalo ennyimba z'abalongo kaakati Sepiriyano buli gwasanga mukuba amukolimiro lwaki kamulio kamujja chairman ayina etteeka eppya lye yabazze etteeka lino nga teri muntu akkirizibwa keera mu bbaala kati kyova olaba Sepiriyano asulayo busuzi n'akeera aveeyo kuba tokkirizibwa keera mu bbaala kati agaba bamuggyeko eddembe lyabwe ery'obwebange nina eddembe okweyo kyamawuggwe ate nga ne gavumenti naye eyina olukusa okuuma omuntu n'ebibye kati lwaki oyagala okutta amawoowologo gavumenti eyina eddembe okuuma amawoowologo mutuleseko nnyo akamanyiiro munywe nnyo walagi wenaalya ogukulinga ekiwato gasi otunulanga okuzibiriza yasajja atamivu kali musajja mukulu yuno kati nze bannange kali omuntu okunzija ku muhingi kati munywe eki nze ngaaye enfuufu atali musota oba baagala ngaaye ettaka nze atali mandwa naye kennyini takyesiga maggulu ge yatuukira wano owaaye tabuki naye gwe buli kaseera ataggwako mwenge wabaaki ate nga nonye mulala
Sepiriano bw'omusanga tava mu bbaala aba agigendamu. Amateeka ate tutugaminyawo. Nyompombi. Kati ananya omwenge omulala awula ennyonta emuluma oguli ku jjoba tegumala. Kati Kagutunde amugamba nti chairman yatuganya okuddamu okuguza abantu omwenge emisana. Budde bwa misana. N'agamba muddaamwe mbeeko kye mukola. Kuba abantu abakeera mu bbaala bwe mwe bayita ba jobless temuyina mirimu. Nagikuwa ne chairman agikugulira. Kati yamugamba ni mpakale gwe nkubanja kwenti ate oyina gw'ommanja. Wa muwogo. Kati zonna yagasinywa. Kati yamugamba ni saakwa muwogo wange sikubanja. Sepiriano ono yali yamwola ebikolo bya muwogo 6. Kyaganya binywamu emandule. Kale mpaamula ejjula ecupa emu nveewo. Ngene nkuwabe wa chairman. Kati yamuganja gukuwadda si kati. Chairman yatuganya ogaba omwenge emisana. Yaki. Kyokamba oguli ku muto teguwera. Naye nga bakyegumukola balance. Balance. Tuddayo wasemaka. Tata munange kulikayo. Ne tusaba tusonyiwa. Kiki omubisi twagukamudde mutya? Kiki omubisi guba gutya nga simukamule nga mukimanyi wenkomerewo mbanjo yatubisi. Amazzi tetwagalese. Muyinza obutaleeta mazzi n'atandika okuyomba. Obedde olubimbi yali yanja alima lwa tulakita agenda okuddeka nga akabisi weekali. Omwana abise. Sepiriano nani yatuganya ogenda ku luzzi mututumbu emisamba giba ginaaba. Mwe temukimanyi. Tekugendwako. Temumanyi nti ku luzzi emisamba giba ginaaba wogiringiza oziba amaaso. Kirabe kyonna kirungi kubutika amatama. Genda gwe waka. Kwabinviira oba tosobola genda eri ewakagwa ne muleeta mundeetereyo ku mazzi munkamuliro omubisi. Nagabadde wawakaba. Kati twade tugenze ne abakagwa kubanga twade tugenda ne bawala bawakagwa. We nawe noli wano oboga bubozo lingo olububi lw'emmembe. Mulina waka. Kati gwe mwana gw'amagezi kigwolina na mugaso kigwobeera nagwo wano. Oli wano kyomanyi kwe kung'eng'ena oba kukung'eng'ena n'ozimbuluka amatama otyo. Nga saaki. Loosi y'oluzaalo. Teekayo enkumbi. Oyo taata. Omwetondera olaba empale ziringa ezaana abayita 7. Firimu egenda maaso. Kabali. Munnange. Bulungi. Panenga obu. Kabali abadde ava kulima. N'okula. Kali ng'asooka asanga mukyala mukulu. Ndi bulungi. Kali nga mugawaayo okuze ng'ate badde obuze. Tabira wano nga wansi mu kisenyi. Kati atulego. Abadde ava mayuuni. Wangojanga. Abadde abuzeebuze Kabali. Bakola bwe batyo. Nga mugane Kabali okola bubi okubula. Ze nvubuka eziri ku kyalo kuli. Ne mpumule munneebakemu. Kati ate agenda kummula. Ngende mu nnyanja zisembulise. Olweggulo olwo. Olina. Tambulako abavuukano ne bakulaba. Kati ng'onaamugamba nti omanyi Kabali okola nnyo naye wandibadde olweggulo jjanga abavubuka ne bakulabako ku kisaawe kugamba omuvubuka omulungi otambulako. Lwakuba munanga abakyala bano engeri gye boogeramu ebigambo byabwe biba bisabikiddwa kati ate Kabali obwongo yabulika mu luzaalo. Sebo naamugambye mb'ogira n'otambulatambulako abadde agenda kwebaka mukazi musajja ati mupakasi. Kabali tatambula abowa banne. Kaakati nga Kabali. Koleyo. Kusonga se nakuga. Ogenda okudda eno. Omukyala ono katunda mwenge. Ayina kiwala kye kiri wano yakizaala ne kikula. Naye munnanga abazadde abasinga baba beeraliikirivu. Omwana bw'omuzaala naaweza emyaka 2 nga tannafunako muvubuka amufuuyira luwa. Omanya wakola loosi nno. Kati omukyala ono atobaatoba kiwala kyakigulidde ebitenjitenje awo n'ebigoyegoye awo ebidulesi. Kiwe nga kigezaako okuba kisagala. Kati akiga Kabali musanze eri. Kabali wandibadde ng'omuteega mu nnimiro banne n'otansala mwana wange. Maama yakisindise. Kati ne kiyitawo. Eyo ne tuvaayo. Efirimu egenda maaso. Kati nga tujja tudde erudda waliwo abaana b'obuwala bali mu kutyaba enku. Bali mu kutyaba nku. Mama wesi. Mama gwe. Obwedda lulya. Engwe kungo ofuna za kumukumu. Obwedda ndi waneno naye nga sirulaba wesimye mama. Omanyi kye bayita okutyaba enku, enku teziba za kutema. Efirimu egenda maaso nagambye tulaba emanyikiddwa nga tusuza myoyo.
kati mu kibira mwe bali okutyaba enkukumbe mulimu abaamu oba abayeekwekamu naye ensi okutuuka okukuba okubanga weekweka mu kibira obanga gye mubeera gundi gwoba wakola ki kati ono aba akyatagala ogenda okwetegereza genda okulaba agenda okwetegereza agenda okwetegereza tebandaba nanyweza ekyana kyabandisirika tuyogere ekigambo kyonna toyogera toyogera siina buzibu just mbadde njagala kugamba byakisirika naabwe bambi nkwegayiridde munange mbadde njagala kunyamba ate engeri gyempulidde nga muli bangi ate munange mbadde saagala balala bonna babe nga bawulira munange tubeera mu kibira muno naye mu kibira muno mwembeera toyogera bambi tukuba ndulu nkwegayiridde siina buzibu siri muntu mukyamu munange munaye mbadde ngamba muba oyinayo wamwaka okulya munange otufunireyo nennaku nnya ze tumaze mu kibira muno ng'enjala etuluma wani badde otufuna ekyokulya ogenda owulira banne bamuyita batya bangu bambi tobagamba Nansereko owange Nansereko tobagamba bambi naye ensonga yaffe nze mwana gwe ne mwana gwe naawe weebuzaabuza kati ovaawa ki nze ngenze kweyamba naye Seko gwe tokimanyi kati adde agenze kunyiga gundi aka nze nandikoze ekingamba dde nfa mbadde mwagala ninde paka linde tunaddirayo owulidde nze kweyamba kati gweoba ogenda mu kyokunyiga gundi tugende naye maama nze neeraliikiridde Kunku eziri mu kibira ng'ani ayinza okukwata ku nkuuzo. bali mu kutya bangu lengera abatyabi ono atunulanga ayagala okuwanda Kama mpadde nannezize ezange zenkyalye nawe zezadda. bannange mulabe kambatudde ezenkulu zitwala wa nga bakwata nku bannaffe babe nga beeyongerayo Simala nawe. tugenda mu maaso waliwo abadde abuze abadde mu kava Nkyabye ate gawo sina gwe nfaako. Nange ono ali mu kava eno alengera kati bali tebaamanya wabula omwana ono naye mugumu alina engeri gyatunulidde omulenzi oli ku ngeri gyatunulamu omulenzi alaga nti ali mu buzibu yeetaaga abe ng'ayambibwa so nga bw'omanyi munange omuntu yenna asabye obuyambi oba oli awo oyinza okukola kyokubanga omuyamba kati yakigamba tekyogera era n'akigamba kimufunire ku byokulya kyava dduka nadde eri kaakano wetusangira ono gwe baatumye naye mwana gwe nkunungiza nekunoonya oli eweekwese kati bulijjo maama wa bampimira walagi golooza bulijjo mba nzija kunywa mwenge nze olwenzija okugula omwenge mba njagala nkuwonye ogundi ujje nkuwase nebala yenyo keyojula biyo nze mbagagawaza buli wengula omwenge mu bbala ya maama wo njagala bwoki nze mbadde njagala okukola ekintu kimu byenseno yonna obona obugagga bulavu naga nze nina ettaka lyotalaba Maria nze bw'olabika okubanyo njagala ojja kuba olaba emaali kati omuwala yalabaga si yanyumya mmanyi obaliiro ekiwalaga olayika ozalawazalawa zalawazalawa omutima kyagiwulira nze wandize nonjazuka ku ssanyu nenkulaga omukwano nkwaga wabula bannange Katonda bambi abaana b'obuwala bano n'abakyala tulina okuba tubasaasira nnyo n'obbasabira kubanga Katonda yagenda n'akikola nti omukyala munange yalina okugambibwako naye agambibwako oyagala n'ebitalina kugamba ate maama we alina missoni gye yamusindisa agenda amalirize missoni yakwefunira lulenzi
kati tugenda okudda eno musajja mukulu ali wano sina kazigo ali wano mukuwi akuwi tulidde obwonyo bannanga oli oti eno kanigamu bano engozze okulabika nti olina gy'olaga mama waali atya mami mulungi nga kitandika kweyogezayogeza kazi birina amapeesa nomwanzikeko ku luso kali nekyefuula mbwe ekizza okulabika nti kyagala oluso olusaawa oyagala luso olusaawa ojja wamuzeeyo naye nga nange bulijjo oluso omuzeeyo oli yalumpaako kangende kale era kyekyo kale wakimye olusosi kati kakati nindaako wano malize okuwuta wano ebigere nyende wamuzeeyo enkweyazikire ku luso kale si ate mulubisaayo wekyemoolamoola kega kiri mu kwesiikasiika kyesizaamu obutungulu n'ennyaanya lwakuba omwami oli tannawulira kawoowo akawoowo tannakawulira eva mu emis production katuddako ewa mutaka yuno wano faadi waligo kati aba ali wano nga bano bajja bayingirawo nankabirwa zuwena tabuki balina kye bamwagaza nkitegeera naye baagala maja watugamba nti tulindeko watuwa bbanga kifaala kyomutu twagumaliriza yogera ekyengereza kuwulira ekituufu naye mumanyi ekintu ky'okutta si kitekima kintu kyangu okutta omuntu era omuntu teyeefiira kati sinzi kyendowooza kino ekintu kimu wayinza okubeerawo nga waliwo omuntu yenna yakitegedde oba yategedde pulani nti mwasse ogenda okuwulira ekibagenze biki bano banonye sente ze babanja za kutuga muntu kati mu kaseera kano mutaka talina awadde 10 ali mu babuzaabuza bw'abagamba ni balinde si kuba ni waliwo backfire dda kuba bagamba omuntu teyeefiira wayinza waliwo eyabalabanga mutta kati nga njambasasulira abo nga ate mbulusi neetaaga esente nziruke kuba ku bizinga oba noddaali mulirenzi nekati bwe bwambwa sente zirina nobbakwako oba nzikale kati ali mu balimbalimba bandibadde basenguka ku kyalo omulimu gwe twafuna gwakutemula ekyo kyaggwa ekyokudduka twekwese tutya obutatufuna tekyali kikyo bakazi ensawo wetuuse now women are professional killers and they are hired assassins oba teweekozeza bulungi kaka neekozezza mission Lumbaga was a fail bigere byawo banange omusajja nkanze mwekolezaako nga wa mwana gwe omanyi naawe omanyi okwetunuza ng'ekyasuze lwaki omusajja ebadde olina okutunula obulungi ng'ekyaleero ulayika bwe watunudde bubi simanyi naki nze wanne omusajja nze simanyi maama nakunaaza olweza nekunaaza kayayi buli kimu yakimukolera bamulagirira eddagala eriwo omwana obuwala omukisa yamunaaza olweza neka yaana naye ayinza okuba nga ate yanogeramu bbuza nga tamanyi oyinza onogeramu bbuza nga tomanyi yinza okusinzira nga bwendaba omusajja ogwo olina okufumbirwa nze ndaba omuvubuka mulungi osobola omuzaalamu ebyana ebirungi omanyi mulimu omusajja gw'ofuna magwegezaako naye nojja omuzaalamu omwana nga ayina figa za sumbuusa kwega omwana ng'atunulanga kyotategeera kaakati munnange efirimu egenda mu maaso ogenda okwetegereza omuwala ajja n'akatamu ekitegeeza ole yamukabidde ennaku ye yagitegedde yagiwuliriza efirimu egenda maaso Katende sirika toyogena yakusaba olekerawo kumpita ebinyeebyo hanze aleese
Aye. Tufanye ne bompita itali yakatende. Letedde emmere. Namukwasa katamu. Naye wange. Wanje. Omanyi abaye balina omugo. Owa magezi. Munange mbadde njagala nkwe. Emmere gyoletedde. Naye simanyi oba kati. Kumanya omuntu gwoletedde emmere yaani. Munange njagala nkubulire. Afaawa. Nze ani yakuleetera emmere naye kati gwe manya ani gwoletedde emmere naye gwe omuntu n'omuleetera emmere nga tomanyi na wajja yava. Emmere. Nze tewansabye emmere. Omanyi olaba ebigo nga yitandise okujjamu olusonyisonyi. Nze emmere njikuleetedde ate sijja wansabye. Naye kaakati ogenze bugenze otyo. Kyalo Buziranjovu. N'agenda maaso yeeyogerako. Kale. Yanza. N'agenda maaso yeebaza. Mwana yatambula butambuzi. Kumbe emmere ereeteddwa naye ate ono kale ono gwe yasabye emmere eyamulabye. Emmere ebadde ereeteddwa naye okusinziira nga bw'alaba omuwala oli aleese emmere abadde n'agireese. Akali bannaffe batandise okulabika ne bayeeyayeeya. Waliwo omuti gwe bayita gasiya. Ate ekigambo ekyo gasiya oluusi kimanyi okutegeeza gasiya. Ekintu ekitalina makulu. Kati bw'ozimba ennyumba ne gasiya gweteebereza asula mu nnyumba gasiya ewawa gasiya. Maama. Ennyumba bakoze ya gasiya. Kati abadde alya omwana ono oli yadda n'ekikolo kya muwogo. Leero akomyewo ne seppiki. Kyokka nno yeekoonye ng'apapa. Neekoonye bwekoze wali. Baba oleese emmere. Yegwe obadde kikakkana. Baba nze mumpe emmere. Olwala aleese emmere ono asinga ojjagala ennyo. Gijeewa. Maama gyantulira tekuluma. Maama abuuza omwana ono emmere wa gy'eva. Mwana ono ajja kutuleetera obuzibu. Bw'otandika okulabikani. Kisa obubbi. Ate bisinga oleese emmere. Kati yamubuuza maama abuuza omwana oba emmere abbye enzibe. Omwana ayinza oba ayinza okubba nga maama tamanyi. Fulya eri mu sowaani. Kati lwaki ogenze maaso n'okulekani emmere eno ogireeta emmere ogiggyewa? Nze mumpe oba agibbye oba tagibbye kano kalina omululu. Obadde kina? Ko kaagala kulumbirawo ssala. Nze mumpe. Oyo emmere munampa mumpe. Katende. Ne katandika. Emitawaana. Bagenda kukuba bakutte nga bakuyita omubbi. Maama katenja leetutire mu kibira. Kati kye kikutwala obbe. Emmere sigibbye. Emmere tannagibba naye engeri gy'agifunyemu. Kyanasobola kunnyonnyola kubanga bw'agamba mbu yafunye mukwano gwe n'agimutuma. Yammu. Maama emmere n'agaana oggirya. Ekyo oyagala kundiisa bibi. Emmere sijja kugirya emmere gye mubbye. Giveeko. Gireese. Bakaanira miwogo. Emiwogo egyo. Abantu abamu ba famire ezimu ziraba emiwogo nge kale baba muwogo kugamba muwogo emmere gye balaba gye balya nga bayamba nnyambe. Kati wotuuka mu mbeera eyo gikayanira awamu bo baba balaba bagudde ku kintu kubanga basooka kumulya muwogo nga bameketa mumekete. Ekyo kye bayita okuba n'enjala bannange eruma. Njagala olabe efirimu egenda maaso. Wanje maama. Otudde tetuulye. Kaakati n'oluvannyuma tugenda okudda eno ewaka. Tugenda kufumba. Kaakano Nakitto bagenda omugamba okulekani afumba. Teyaleese emmere. Ono agamba ndi oyo taagala fumba kanfumbe. Agamba nti ateekeddwa ofumba olw'ensonga naye alina okulekani ayiga okumanya n'okukola emirimu kintu kikulu. Tugenda kulya muwogo oba lumonde. Kati kumbe ono ayagala yaba afumba. Kumbe yatandise okuba ng'afuna buli waafumba y'amanya obungi bw'emmere gy'afumba era tebamubuuza eriwa gy'atuddeko. Kani ng'amugamba maama omanyi. Ng'amugamba nti senga simanyi senga. Senga yamugambye mbu simanyi agenda amulabeko wiiki ejja. Kali maama yeewuunya nnyo.
senga okugamba nti ogenda omulabe wiiki ejja yandibadde ate asooka kugamba ffe abakulu naye teyabagambye kono ni kale omwana ono kakikaabala emirimu gyonna naddala egy'okufumba yayagala yaba agikola egenda mu maaso gwafuuka omuze alina engeri bannange nno ebitabula abaana ab'obuwala oluza biba bingi omwana atandika okusooba ewaka ng'alinga baninja kati tugenda okudda mu kibira wuuno aleese balina kasitenseni kaabwe kasitenseni kali mu ttale wano naye tosobola kukalaba bo be balina amaaso agakalaba kasitenseni kali bamugansanga mu masaŋŋanzira ng'omanya ku muti gw'ovakedo n'emmwanyi n'amuleetera naye wange kati gwe leero omuntu aleeta emmere nesikwebaza n'odduka buddusa otyo ekintu kino naye lwaki bwekikola otyo nga mpulira nandibadde nkwebazaako mu ngeri emu oba endala nsonyiwa olunaku nasooka okusaba obuyambi nalowooza tujja kukwatagana kadi asala omutaka leero n'akyogera we yasaba mwana muwala ono okuleekani amuleetera ku mmere yali anoonya ngeri gy'atandikawo nkolagana naye era bwe twogerera awulira enkolagana ye yandibadde egenda mu maaso kwegamba nedda ku levo eddako neeva ku levo ey'okuleeta emmere emimonde n'emunyige saako n'ekinyeebwa ekizeeko ayagala bannange nkusimanyi bwe nkyogera gundi gwe olwawo okulaba omulenzi ng'aboobera naye mwana mulenzi ono simanyi kuba kati nkooyo okwebaza emmere njagala nkwebazeeko n'ebirala omuwala awulira ateze amatu ate omuwala buli waba nga atega amatu gwayogera olina kukanya kwogera kwegamba akawulukutu n'okatomeza ebigambo biri byokka ebigumu sigenda kugitwala emmere eno bona oba tokkiriza mu ngeri yomukuba nti munnange mba mukwano gwo ngenda okugizira kuba nekyanzija eri ewaffe kuzira baagaana okukola byenjagala nenzira neera nzize kyokka enjala emuluma kati nze oyagala nkola eki kati omuntu manya waŋŋamba nkuleetera emmere nenjireeta kati ate otandise egamba musimanyi next level apa byebiki emmere eyiyo kati ogizira lwaki kati olonzireeka ŋŋambe mbe natwalidde emmere bagizize kyokka talina kweyagambye ng'agireeta omuntu atagala kunti kati omuntu kigwogamba mbu omuntu weomuleetedde nga n'omuntu tomumanyi nagamba ntegeera asimpazi that kati obeera wano otawanya amawoowo olonze no ntawanyiza ntagala emmeeme n'omutima nange sigenda gikwata kati oba emmere togirya nange sijja gize gwomanyi agyeriira kyokka naye kyanga naye tavaawo ekitegeeza ebigambo ebimugambye wabibadde bikyakyabiyagala omuzize egwe nno tozira mmere gireka kati lwaki olekawo emmere gulabiraba muvye mega ngudde okujja eyo ne tuvaayo myezi ebiri oli nali ndi awo nondeteza ffene omusoso nondeteza ku miyembe kaakati no tugenda okudda eno musajja mukulu ali mu complaininga ono yalinga amujja omulabako kati ono yalinga amuleetera ku sifeni netakyamumuleetera kani ng'asooka amubuuza lwaki nkeni ate tunaabireeta bameka wafune ababireeta abalala gwe ŋŋamba nze meme mulaba bulabi okujja kuyita meme ennaku zino tava wano kati ono sebo baamugamba meme ayina okuyita wano ewaka najja naakubira muzeyi jambo mpozi nange nambuuzaako kigenda maaso mbira bulijjo ayina byawulira era bimuyisa bubi obimu naye abiraba meme tava wano olaba ajja n'ayingira era bulijjo meme ayingira mulaba wange meme tamanyina masuka meme mutayingirako mu kisenge kyange kyoga meme akimanyi nti essuuka zenna zakikuba bamuliko maaso mbira bamutawanya obedde oli ku byaluso mama we yamutumya oluso namugamba ajja neyazike ku luso
yatusenga siruina nenu yazike wa muzeyi n'endumuwa n'alutwala babano nduko myawo kicho ende kikulumya omuntu kali kumbe memero yasimba y'okujja baali bamutumye oluso era n'alumwe yazikira butereevu bwe yamulumwe yazikira n'alumuwa baali baagala kusaawa waabwe naye ng'ekyamazima maama wa mmeeme yayita mutumye yali amugambye ajja akola olulumba ulete wango gyokuume kyokka ono yawulira n'obusungu saakumanyiira mega Margaret twala eri sajja bino ebitalina makulu bonyabonya mitima gy'abannammwe gasiya nange kazi yekyanze bulala efirimu egenda maaso emmere ebaddewo kaakati no tugenda okuvaako eyo yeewoomi bannaffe ab'omuttale okimanyi nti kani maama yeewuunya emmere yatandika ne miwogo ne baleeta emiwogo emisuulemu olwaddako gyalimu ebijanjaalo buli lunaku emmere gye baleeta egenda erinnya levu leero babaleetedde omunyige emmere enyiga amakulu ng'eboobedde kali maama kyatamanyi omwami ono emmere naakijjabwa kali kano ko tekaffayo bemmere evaawa kasaaba nga baleese kabadde kaleese ekiteeso mu paalamenti kuba babadde nga balya mulundi gumu batandika okulya n'ekyeggulu kugamba ono jajja jengayo n'ekyeggulu nange oyo omuwala abantu bagenda okuleeta wano be bagenda tutematemanga emu kati ono yamala n'ambuulira amazima mbu yafuna mukwano gw'emmere yagireeta maama n'amugamba ekyo si kirungi kubanga twekweka bwekwesi omwala bw'anaamanya nti emmere baleetera bali mu kibira teyeebuuze lwaki bo baba mu kibira abatavaayo misambu oba bantu watya nga alina baabuuliddeko abalala ekyo kigenda fuuka miwunyo gye bali singa twafadda mwafadde oyagala kutunda ebbanga ki ebbanga lyatuyambidde naye singa twakutwaleeyo mu bbanga ki n'akanula ebiiso bimulinga ebyente namwanje Sophia sirikako mama ngenda muleeta manyi kati ekyo obyogera kuba tonnamulabako ngenda muleeta omwekkanye bulungi talina buzibu nga lyatuweredde emmere leero latuwadde n'oluwombo sirika kaakati noono ssebo omusajja alina minzaani ayagala babe nga baleeta emmere bano bali emmere yafunemu ebirala kakati kano kannamukidi nga kajja kagenda ku luzzi emirimu gye baakawa ennaku zino gyegyo kati yajja n'ebidomola 2 kyava atandika okutunulatunula kati kumbe mutaka aba ali wano kyogamba bulijjo muliwo mukibira gwe ne mama one yayogera ebyama byonna bannange nze bulijjo mmanyi byakusaaga munange twabulira mu kibira era we are living in the forest bizibu munnange bizibu naye ensi eno munnange ekomaga ensoko komaga kitegeeza kusabula tetulina kyakukola embeera bweba yakubye beekusabudde mwana muwala yawulira nga akwatiddwako nange simanyi kyokola ye kati nkole ki ensi bwekyo weeri munnange naye kimanyi ekibiina kino kya tabbu musobola kube kaakati ono yamugamba naye temusobola kulekani muyiiyaayo obulamu ne mubaako engeri gye mukyusa ekibira kino nga mulimu egundi bagamba nga musulamu engoye omusambwa teri bataagula kalikumba ono ali ku luzzi alinda muganda we alina ebidomola 2 kali nga kamulinda kalaba tajja kali kalinda we kalaba nga tajja ne kawulira nkakwoyi ezo zeddirwa abaana ze bazannya
ne bagenda ku luzzi oli n'alekeramu n'ebidomola agenda abisene nga mugagwe kugira ogenda nga bwenzijja kati kowe kalina ne kalaba ng'ono tajja ne kasalawo keetika ekidomola kave wano yasalawo ekidomola akyetikke ave wano efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso alikumpa kubudde nomumanya nontegera nzaali kale yamwebaza akadde kamuwadde okuleka ndi asobodde omubulira ebizibu bye byonna munnange oluusi ebizibu ebikutawanya oba tolina gw'obigamba bifuuka mugugu ku mutima naye ate buli wogenda maaso nobaako gw'obaako gw'obulira ekizibu kyobanga oluusi yeetikudde kale nno n'omuntu munnange yeewaayo okuwulira ebizibu byo omwebazaako kubanga abasinga se batega matu bw'amaliriza yakwata ekkuba aveewo naye nga naye bimutudde ku mutima era mukazi wattu yagenda amaziga gayunguka kati pasuka kwene naawe omala gakanga banno oyagala kumbigula mmeeme abadde amubigudde mmeeme opo pasuka ki salamusebo oli otya mukulu yogera kyo tayo wamala gawugiraagira ovaawa tulaba nti obadde onzise mbadde nva kusenyanku ayogera kina ayogera kiri ebigo byagenda tebikwatagana obakola ki kati enku ziriwo enku ova okukima zo ze ziri wandabe nikawolagirwa kyompa otandisa ebintu by'okulimbalimba gwe mwana gwe kuzisiba kawala gwe nkimanyi kyova okolera wangi kirina byakika amaze sala empitabi mu kibira kyaffe anedda mwami sepiriya nze si byenva okukolera yamanya omuwala ono alayika ebanaalabako wakyama ku ttale tusanga nnyo ekibira nga kijjuddemu egundi enkebuka tovanga mwana muwala gw'osaasanya enkebuka buli wosanze ekyo kenfune namuggo senga yabadde yantumye enku nedda mbadde nva kugira nku kibira wangambye ekyo wandibadde oyogedde singa omundabira kati waba senga awo kale yakutumye mugambe esiwali buzibu senga n'amugamba agenda atya akuŋŋaanya enku amala ozikuŋŋaanya azirekeyo kakati munnange kati olombadde obadde ondeka kati gweyobedde okola mbadde ngenze okuŋŋaanya bisubi bwe tugenda simba kasooba ani yakutumyeyo embisaaniiko omwampadde ebidomola mbusene ku luzimbise nye ntudde nkulinze wuliriza nnyo paati eno kati awo okolawo kiwandigenze nayite ebidomola ne tugende wako wetikule n'ekidomola tugenda nze yo siddayo lwana gwe nkulaba oyagala kunvumisa taata ng'otuuseeyo waka wekka nze batugamye kuleeta amazzi sigenda mbisubi mu kasooli oluddayo nnyo obadde tusobola kunninda sikulinze obadde ndi eyo ntudde wampadde ebidomola mbisene gwe tojja kati nno nninda akaawo ngene enkima ekidomola yanguwa naye sijja kwetikkula oba nze yakutumyeyo wandikyetikkudde ne tugenda ffena sijja kyetikkula sijja naye nenkusanga ng'ogenze era mbadde nkuleese nze yakutumyeyo oba nze yakutumyeyo kano lero wakajewo nagenze gye bagufumbira nange nemba noonyezayo kakonko kanyogeje omumwa kirungi mwebale kumpagira mutufu kakanyo banoonyeza obwenge obuli konko luli waletanga kabiga kasiwufu naye akaleero ate ebinali mwavu nga sirina sente ntandika butandisi kati ndeeta konko oli akanyoca n'omumwa Susan luli wateeka yatukyagenda maaso ne sinema nobanga anywa jule kaakati nno katunda walagi sebwentyo bano mulimu abanywi bawalagi bakyewaggula omanyi abanyi bawalagi abayewaggula baitera omwenge omulungi naye Susan tuleetere mandule lwaki totuleetera ku giraasi obucupa buno tubukoye tulinda baletera egirasi bwemwatamira nemuzeekuba zonna neziyatika abalayisi otuwoleza obucupa kati kyetuleeta kajuba bokekuba kanakusala
bannange mwebale kumpagira nga mumbeezeza ku kaalo kano waletu wadeyoshi nja kubawo mukama waffe ffe tetulina mutawaana gwonna tukera wano tubadde tukedde wano kwesanyusa muze n'emikwano gyaffe kunkya kuno mukeera mu bbaala eshebo olumukola ddi mukama waffe ffe twakola dda tulitalina kitutawaanya n'abaana be twalikoledde baakula n'abato bonna baakula kati ki ekitutawaanya njogedde bubi bannange ate obubi babwogera naye waki munswaza eri Ssaabatonda tetukuswaziza mukama waffe ku kyalo kuno eshebo kwe kuli abantu abafa enjala eshebo abafa omwenge endwadde embi eshebo kussa n'obukyafu twali tufuddeko mukama waffe kyemuva mukeera omwenge ne mukeera mu bbaala eshebo ku byalo byonna ebikola obutonda sirika mukama waffe kyekinda bw'oba onoonya balimi gende wabusuulwa yalina obwaguga bw'ettaka nefe abalina obuwugiro tulimewa yalina n'ettaka eddene liriko emiti okuva leero kiragiro ate nga tteeka eshebo mwenna abatudde awo mu bbaala musituke mugende mu nnimiro zammwe tujanywamu mukama waffe nyabo Suzana okufa leero yankuwa ekinyolo kyo nga kigule genda kuteeka gwe gwensookerako Suzana komawo okunywa tokigana kunywa mwenge misatu nzirekerayo komawo okunywa nireeka olugirasi engeri gyebatugobye wali tugende tufuneyo ekirabo ekirala genda eri naye mukazi gwe olina amagezi kati okugaa tube tufune ekirabo ekirala omukazi omufumbo tofumba ima buli wenzirano netungako buli wenzirano tugenda maaso kaakati ne bwe baagaye bagende bafune ebyokukola ono atandise kulekani atawaanya munywi munne ekizibu kyawalagi oba ekikambe ku walagi oli waamala okuyiwayo kabeere mukazi tekimugaana gamba ku musajja mutuntu lino gweteebereza ki ekinaabaayo ng'amaze okweyira walagi lwaki onoogobako okwana muwala wa Suzana ebasa ekyo kugaana ngenda kugamba mu Suzana nti utabukira muwala we kifuufu kyabula akuuta baala eri naawe ng'ani addaku oyo muwala wa Suzana egenda maaso kaakati munange wetuveeyo Ssentebe yuno nekali munju muno oba ali manju maama mpitireko Ssentebe agenda okujja kubanga ne waba alina jala zitena kyaŋŋamba kadi agenda okuddaagala kumanya omukyala aliwa ono ng'amugamba nisimanyi gy'ali lwaki onziramu bubi taata yeebuuza engeri mutabani we gy'amuddamu si yabuvunaanyizibwa kunze naawe ani kitaawo gana amaka gago ebiseera singa abataata baba tebaagala bayisaamu maaso kati omwana ono engeri gy'agenda maaso n'omuddamu abanga amuyisaamu amaaso kutuukako tolowooza nti ensi eno nnyangu kaakati no tuba tukyali awo njogera namwe muli bibumba ogenda okwetegereza bwe babadde banoonya yakadda gwennyabo ovaawa abana ono wuliriza nkubuuza ovaawa oseka oba laba muka Ssentebe oya Ssentebe gyagenda okulayi kandi aterereza ekyalo mwami gundi kali ng'amugamba oyagala buli wembaako wendaga kkubire nti ndeze wano tingenda genda buli wamu n'amala kugamba nga ndi ngenda wano gwe oba buli wamu oba otambula oŋŋamba kumakya n'ogenda naagaana naye gwe omukazi akeera n'atambula nodda lwaggulu oba otagala ki bino by'abantu bakulu gwe mwana gwe sigala ng'oyera towuliriza bitakwatako kirabika otandise okummanya kati ng'amugamba olabika otandise okutagala oyuuga obufumbo bwe buyuuga
Mufumbo buyuga. Asikusanzeewo. Kani ngagamba nkomawo enteeka nga toliwo mukazi gwe. Ayize olujja luno wakawanyirira. Omwana buli kimu emirimu wuno ndaba yali mugikola toliwo mukazi gwe ovaawa. Kwegamba gwe. Sokonine. Kiranga nkoko nzungu gy'osibira wano. Oba kani ngasooka mugamba kyogamba ninze nina kubeera ompita bino bibbuloyira. Nyabo. Najja kunnunda bulunzi. Ndaba nkulabikira ng'omufumbi oba alabika ng'effumbi. Nkulabikira nga kiralo ky'abaana. Kadi yasooka namugamba ndi olabika olowooza ondabanga mufumbi ku bibiri mufumbi n'effumbiro ondabangani. Eyo gy'ogenda kirabika wafunayo omusajja. Laba olutalo ogenda kukola ku amaka nago gennyini kwegamba ne bano abandi badde nga abalabika okuba ni be basookerwako okulabibwako nabo bali mu buzibu. Kino kiyumba tugenda ofumbe. Omwana oyo muveeko. Omusajja oyo akusuubye oyo. Laba mukyala chairman bw'atunula. Omanye entunula ey'okunyoomoola. Ndabye webale kulaba. Nyabo. Mera. Ngani goddamu buuti. Igwe ate njogera nani? Ate oyo Serena ebisubi ebikujjudde mu mutwe. Alina ebisubi yenna. Oza wano manye omukazi. Abakazi ate ab'ekyalo bakyanguya nnyo. Agenda abakyala ab'ekyalo. Kubanga muyinza okubaako awani we musirikira ekyo kirala nnyo naye kattalwawo kati musere. Era omukyalo ow'ekyalo omulaba nnyo aba agenze muwemba oluusi agirako empeke z'omuwemba. Kati ono yakebedde enkono eno ng'egiddeko sere waliwo n'omuddo omulala guno ogukwata. Biri mu mutwe we baatadde enkoona we wazibu. Baayo genda eri gasi atolina ky'osobola kukola ate ombuuza gye mba asajja bano bakusinga oli awo. Omukazi kasita atandika ebyo basajja bano bakusinga egenda mu maaso. Yali akatogo kenalita akali akamuogo. Kati bano bali mu kunyumya be b'Oluganda. Ono gwe bayita Nalukenge Evelyn ageeka. Bayize okutya abantu. Ne mugamba atufune ebyokulya. N'abamaani bagenda. Emmere tagenda. N'agenda maaso alaga emmere ennene gye babadde balya. Mukwano gwe yabadde ng'agimuleetera. Kati ng'amugamba ndi okusookera ddala omulaba bali bazze kutya abantu. Kati yewe yalaba ono n'amuvumbagatira n'amugamba asirike tagenda mulumi era kye yakola. Kwe kutandika omubuulira ebizibu bye era n'oli n'asalawo bimaliriza. Baabo. Anjagazaaki. Kani ng'agamba naye nze kyendaba ono omuwala ono. Engeri gy'agenda maaso n'okuleetera emmere alabika akwagala. Naye ng'ekyamazibu ono yasinga okwagala. Kubanga omuntu asobola kulekaani akolera ebintu ebyo byonna byonna nga tewaliiwo kwagala. Yaŋŋambi nange sina kinali mugambyeko. Kati ssebo ono ng'agenda maaso ng'atuuza muganda we mu ddagala. Ng'oli bw'atalina kye yali amugambye. Ate gwe tandika okwetunuza otyo ng'emmale oba weetunuza. Twala eri mulayika mweyagala obikkako. Olugezi olwo. Nyagamba maama ate kalina ekyejo. Kalina ekyejo kiyitirivu. Kaakati munange oluvannyuma tukwate kuba okudda wa musajja mukulu. Omulimi ono omulimi kungwe bali ku nnyama basika omanyi bw'okola ennyo ate olyanga omwami ziwooma enva. Kati ng'agamba kirabika zino ennyama eno erabika adde y'ebusoga amanye ente z'ebusoga mbwe ennyama y'ente z'ebusoga ziwooma nnyo. Ate gwe bwe nkugamba ne weegaala tumanyi naawe gyali. Kati ng'agamba ne tutandika tty okulya emmere nga muwala wo simulaba ki ekigenda maaso. Simanyi siyinza kulimba omwana wa gy'agenze okujogebwa olujogebwa. Kati ye omwami ekiraba oba taata yakiraba ng'atandise okumanyirwa mu ngeri etali ya bulijjo. Nansereko zinakomya kumulaba nga liri mu lusuku ayonja mmere oyalako nga tomanyi gyali. Omwana ono aba ali luddawa naye bwaddira mu maka muno anambuli ate nawe bwe mukwatako tonyega woyonoona abaana be olaba nkwata ku mwana ng'onandukirako
kati sebo muzeeyi yataama n'agamba najja kumpulira negyabadde obudde buno bonna bonna tozaasi omwana ono aliwa ayagala kumumanyira okujjula emmere waka ng'omwana ow'obwala toliiwo oba oyagala kuvuma kitaawo ku babiri ani afuga saagala kaakati no tuba tuli awo ono kwekwata olubobbo n'essaaniiko kumba akomawo ayita ku ttale alinga bakomando ajja asaliikiriza n'okusooba yayiga omanye edda emmere eno wemala olujjulira essaaniiko batwala mu nnimiro ebidiba bidda wannyini by'emmere eba yava mu kati obisigadde gye bidda baba balina okuseeruza abadde asooba ne mu lusuku naawe kikibwe tumaze n'okulya tulidde emmere toliiwo olyeyo kati ye aliwo nze simanyi gyalaze olumaze okulya emmere yena abaana weewunyo abati ewaka abamanyi waliyo emiggo naye engeri gy'ababuuza ani ali awo kati sooka ombulira ani ali okumpi awo njagala manye wempitira naawe mba nemanye nekyekugamba kwe kuyiwayo ebisaaniiko oŋŋambe ebintu byokola ebyo ayita mu ttale bagamba ava mu nnimiro kati obudde obusinga abumala mu kabira n'omwami oli owo mu kabira efirimu egenda maaso asooba kati ogenda okwetbamukula temugeza temugeza omuntu n'omu okufuluma ekibira okukumire munda naine bwemulaba yeetaaga okufuluma ekibira ote mutwale ku poliisi oseke ogomwe tugenda okukola ate nekira ogenda okwetegereza ono alina bapangisiza abalala ekyokunyiga kyekiddako saagala oluli nawe bafuluma bakutugwa ani gwe bagamba atalina kufuluma kibira naye sente onootuwa ate nze sente ate mumbuuzi oba naabawa mulimu amagezi mukole omulimu oli alina bapangisiza omulimu oguyina okukolebwa tewaba abafuluma ekibira efirimu egenda maaso ono aba atagala osooba jango wanjita ovaawa bwagundi mama bwagundi nebikuta byente tosiriwaza simanyi muntu annimba tunabwekyo lowooza byogera ge mazima kakati ndyoke nkulage kiki kyeyamulaga tugenda kutandikira nekitundu ekyokubiri abadde namwanje Sofia nalubega Fiona mbiru akuram ne waligo Fadi era mwena tubagala nnyo abatulagira zigenda mwe Muke Majestic Plaza level 5 edduuka li namba 8 ensibuko y'ebina Uganda.